Senga Doreen ekisa munange kimufukidde akabaate. Tujja twebuuza omwana ono Bianca engeri gye yategeeramu amaka ga kitaawe. Era nga twebuuza lwaki aba mu byonna yajja kusaba mulimu gwa bukozi. Kubanga singa yali ayagala kusembera na kitaawe yandize nga alemera mu maka muno nga yeeyanjulanga omwana ow'ewaka. Naye tukirabye nti Senga Doreen ye yaleetera mwana muwala Bianca okujja akole ki? Akole obwakadaama. Kati essaawa ya leero anti Doreen yeegayirira Bianca addeyo ewa maama we. Bianca akombye ku paasi agambye nti Senga bw'onontegeera ojja kutegeera ki kyeŋŋenda ki kyenjagala. Ekyamazima kiri nti nange ne wemba nze sisembera wakati wa sisembera kumpi ne kitange nensobola okuvaayo olw'ensonga nti oli aba kitange. Nti kati ssaawa zino wabanga Doreen tasobola kwasanguza kigambo gamba omwami nsemakula nti munange nze yatumya omwana Bianca era nze yamulagirira anaawulira tasobola kukimugamba olw'ensonga nti kugenda kumukka mu buvi. Tujjukira nti omwana ono Bianca nga yaakajja omwami yabuuza sengaawe gwe olagiridde omwana ono ewaka n'amugamba nedda. Tukimanyi nti ebiseera ebisinga omutima gw'obuzadde munange gujjira ne gujja nti ne Senga Doreen bweke omutima gwe yafuna oluvannyuma lwa mwana muwala Bianca okumukabirira ennyo amaziga nga amusaba amuyambe asisinkane taata we abeera okumpi ne taata. Omutima gw'obuzadde gwamuluma n'amulagirira ewaka. Kati omwana afuuse akayinja mu ngatto wano mu maka ga Ssemakula. Agamba sigenda, sirina gye ndaga, oba bampisa bubi, oba bakola batya, sirina we ndaga kasita ndi kumpi ne kitange. Abirabe nga bampisa bubi, tulabe oba anasobola okwevaamu akole ki, antwalenga omwana. Njagala nkubuuza ekibuuzo. Olowooza Bianca kyakola kyayina okukola oba yandiwuliriza Senga Doreen nga munange bw'aludde nga amukwasaganya era bwe yamukwasa ekisa n'amulaga nti munange jangu nkutwale ewa taatawo. Bianca oza bw'alina okusasula Sengaawe oba yandivudde mu maka muno. Nze no ngamba Senga akireka ekikulu nti Bianca tajja gamba taata we nti Senga ye yandeeta. Sekiseera Bianca abeere kumpi ne kitaawe atwale obuvumu agambe mukazi we nti ono omwana wange aleme kulowooza nti agenda kubeera awo ng'omwana amukweka kubanga ekiseera era kijja kutuuka omwana ono amanyikibwe kubanga era nekyokubyokola mu nzikiza birabika misana. Bianca okugamba nti yetagenda oba bamuyisa batya ajja kuguma ekitegeeza yajje amazeeko nga muwogo. Senga ne mwana yeegayirira atya omwana talina gy'alaga. Omukyala Brenda alaga nti leero omukwano alina mungi eri omwami we era amutegekedde n'engoye. Kino kyewuunyisizza nnyo omukulu Ssemakula n'agamba leero kino nga kyewuunyisa kuba omukyala nti leero mbadde njagala nkukolere ekyenjawulo ate n'ekirala saagala kuddamu kulera eŋŋana nakusikamu wakati wange naawe. Ndi mukyala wo nina okulaba ebintu engeri gy'ebitambulamu engeri gy'otambuzaamu gy'otambuddemu era n'engeri ki olabiseemu. Eno kabadde ng'akamaso kubanga twatunuulidde Brenda si ye muntu abadde akola bino ebintu, si ye muntu gw'osobola okutuuzaawo mu kisenge akugolobolere akulongoosize mbwa atuuke n'okugamba n'okutegekera engoye. Bino tubadde tubiraba naye wabanga akikoze ekiteeza badde alina pulaani ze. Wano wetulabidde nga Brenda nti mugezi nnyo nti abakazi abasinga bakozesa nnyo kyansi eyo nti akuweweeta n'akubulya buli kimu olw'okwayagala kutuusa pulanize. Estaba nitusabye Brenda okakana tulabye Brenda nga bamukubira essimu
era emboozi gy'anyumiza ye alaga nti ayogera ne ssenga, alaga nti ssenga ye mulwadde, alaga nti ssenga abadde amuyise, nwadde afubye nnyo okulaba nga yeebuzaabuza, agamba ati sisobola kuvaaka ng'omwami taliiwo, naye era amaliriza nga omwami ssimu agimuwadde. Njagala mbakuuza ekibuuzo, gulowooza Brenda agenda kusisinkana kusenga oba agenda mu makubo nga geeti? Okimanye nti omukulu ono Ssemakula ba disitulikiti emabega eyo kuba bwe bagenda ne basula waweeru ne Doreen. Kati essaawa zino afunye essimu agenda waka. Wadde musajja atwagezezzaako okugamba nti nedda saagala ogende, wandisigadde wano. Atulaze nti munange bw'oba ky'oyagala kugamba, alina akantu kazannye nga alagira ddala nti yitali interested genda, naye singa sisinga mulwadde teyandigenze. Kyekiseera wadde Ssemakula oba asobola amugaana ajja kukkiriza abakazi balabe dduka. Njagala nkubuuze, oloza Kevin okusisinkana Comfort ye decision entuufu gy'alina okukola, oba yandibadde yeesonyiwa Comfort? Zeno ngamba mwana mulenzi ono yeesonyiwe Comfort, nesonga Comfort agenda musuula mbuzibu. Yesi Comfort amusindikidde emitwalo etaano atano era n'amulaga nti amufunidde mulimu, naye Comfort nga tumulaba Comfort ayagala revenge, agenda kukola revenge ku mwana mulenzi, omwana mulenzi Kevin. Ate egendo baawukanyiza ddala nani ne mwana muwala Violet. Nze ngamba Kevin yandyesonyiye omukyala Comfort, kubanga Comfort si mukwano mulungi. Comfort akyasobola okukonenera obulamu, Comfort akyasobola okukyusa buli mbeera. Essaawa yali 5:00 gimusanyusiza n'omulimu, naye ng'agenda fuya relationship ye, ng'olowooza Comfort abala kaki? Comfort aina kabala. Comfort agenda kusanya relationship. Comfort agenda kusanyawo obulamu bwa Kevin ne relationship ye ne Violet. Kimanye nti yamukolako akavidiyo ke yatwalibwa Violet n'alaga nti ye mubi. Essaawa yali mwana mwalono agenda kukola vidiyo ewadde nga mugambye kusisinkana mu public place, naye okusinza kimanyi Comfort ateekwa okukola revenge. Nkwagala nnyo omulabi wange, kano kabadde kadda junction review, mukwano gwange Kabirwa ku L.M.FILMS. Gendo ba subscribing.